Omulungi ali kubukedde TV nate nkutegeeza nti empaka z'okufumba zikyagendera ddala maaso olunaku olwaleero tulina jembe eno nno ng'onootera okutuuka ku mabira. Gwatamanyi na jembe weesangwa bw'obozze ng'ogenda ejjinja katale kali kukuba bwe kati ku luguudo lwennyini bayokerawo gonja enkoko ennyama ebintu ebyenjawulo ebyokulya era abatambula ebiseera ebisinga bayimirira mu motoka zaabwe ne babigula abantu bangi nnyo babyesunze era obwedda batulindiridde gwali eyo ku TV yo ewaka ng'olaba Bukedde TV beeranga naye weetegereza olabe abaana bano bukuguki bwe bateekamu nga bookya enkoko nga bookya omucomo nga bakola ekikomando abantu abasinga ensangi zino tebaawula wakati wa Rolex n'ekikomando tunaagenda okuva wano ng'otegedde ebintu bingi nnyo ebipya ebiri ku Rolex n'ekikomando akuweereza olunaku olwaleero nze Josephine Nakawundi era ngenda kutambuza paka ng'omuwanguzi waffe alangiriddwa. Más y más.
Wano kulisti yange sina wo chuma. Kulisti tekuliko chuma. Linya mwali mutumira wano mukatale. Elinya lyetufu yani lyewandisiza. Yani Bogere Fred yani mulinde kawangula jja kuba chuma naye kati mumpaka ye Bogere Fred. Tuleme kuba bubonero bwe. Nyonyola. Amanya bampita Bogere Fred. Eriya business ngayo amanya nze chuma. Bashir, tunyonyole byotufumbidde olwaleero. Ekisookera ddala, njagala okweyanjula ng'amannya gange bampita Martin Bashir. Nfumbye ekikomando nga bwe kiragiddwa. Nsaze chapati ezo, nenzisala bulungi. Nendeta n'ebijanjaalo bino, mbisise bulungi. We mazo obisiga n'engamba nti mu bantu abali awo bonna muyinza okubanga mulimu oyo atalya bisiige ne nfumbawo na bino ebya bweiro. We maze ekikomando ekyo nkiteeseeko amagi. Amagi ago osobola okulya eggi n'olya chapati n'oliirako ne kaloti. N'ennimu eyo gy'olaba nnungi nnyo ng'omaze okulya. Oba omaze okulya kya mugaso nnyo ate osembyeyo ennimu eyo ng'oligirya. Si kirungi nnyo ate ogisoose alyoko olya ebirala. Ennimu eyo yandisembyeyo olw'ensonga yo omulimu gwayo kusala masavu. Ennimu eyo togirya yonna nga bw'eri awo wabula oginunamu supu alimu. Yasinga obukulu. Sebo, tweyanza sebo. Eno chapati yaukana etya kweno. Byombi byanjawulo byotegese. Kino ne kino birungo ky'ebiri muno ebitali muno. Ebirungo ebiri muno, muno mulimu kaloti, muli temulimu katungulu koka. Makulu mu kyo nti oba olya kaloti, osobola okulya eri oba tolya kaloti. Ng'olya butungulu osobola okulya eno yokka. Muwulidde ebibuuzo bwabisse. Obwo bonna buba buki? Bubonero. Kasita okola ekikomando ne bakubuuza ekibuuzo. Naawe wennyini by'ofumbye tosobola binnyonnyola. Obubonero tokola ki? Kati mumusabire ayitewo. Bali mu kubiryako.